Omulamuzi omukulu wa kkooti esookerwako wa kiso Esther Nakadama Mubiru Atabukidde abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo naddala abeero seesooka baagambye nti abamu ku bano bakwatagana n'abantu abakyamu ne batigomya abatuuze. Omulamuzi Nakadama Mubiru okwogera bino abadde mugenyi mukulu mu musomo ogubadde ku News Creation Junior School wa Kiso ogubadde ku byamateeka agafuga amaka ettaka ebyenfuna n'ebirala oguvujjiriddwa ekibiina ky'obwannakyewa ekya Shiidi. Omulamuzi Esther Nakadama Mubiru agambye nti emivuyo mingi egyekuusa ku nsonga z'ebyettaka gikulemberwamu bannyini ntebe b'ebyalo bennyini. Abantu aba LOC naddala mu kutunda ebibanja nemutakuba mwesimbu nemuwandiika endagaano za mirundi mingi. Mu September n'owandiika endagaano nti ono aguze, mu December n'owandiika nti oli omulala aguze. Abantu bano ne bajja mu kkooti ne tulaba ng'endagaano eriko omukono gwa muntu omu gwe walaba abantu bano nga bagula. Kati ekyo tekiba kya bwenkanya, tekiba kya bwesimbu, kiba kya bubbi. Omulamuzi Esther Nakadama Mubiru era kikkaatiriza nti tewali muntu yenna ateekeddwa kusengula mulala ku ttaka nga talina biwandiiko bya kkooti bituufu. Kakati ne poliisi erina okulinda ekiwandiiko kya kkooti. Kati nga bwe tubadde mu lockdown ng'ebyokusengula abantu baabiyimiriza. Ekitegeeza ng'omuntu asengula abantu aba akikola mu bukyamu. Kati nga gwe LOC oba olina okusituka ne weekubira enduulu ku poliisi n'ekuyamba. Kubanga tulina abafere bangi mukikkirize abeerimbi kanti State House ate kino ekitongole ate kino ekitongole. LOC 3 courts tubasaba nti emisango gye mukola girina okubanga givudde LOC 2 totandika na musango. LOC 3 oli apparent court, court ejulirwamu. Amyuka akulira abakozi ba government mu district ye wa Kisaru Fred Byamukama na yane nyeza aba LOC ebiseera ebimu abeeyambisa obubi obuyinza bwabwe. Munnamateeka Nakamaanya Mire okuva mu Shiidi agambye nti balina enteekateeka nnyingi okubangula abakyala ku nsonga ezitali zimu. Okwasaganya ku nsonga z'ettaka nga tulaba engeri abakyala gye bayinza okwenyigira mu kulungamya awamu n'okukendeeza emivuyo mu kuttaka nga tuyita mu kutabagana. Emisomo gino nga twatandise ne ba chairperson awamu n'owabakyala okulaba nga tubasomesa ku mateeka agakwatagana ku ttaka, enjawulo z'ettaka mmeka ze tulina wano mu Uganda n'engeri y'okwasaganyamu emisango gy'ettaka. Tugenda kukola emisomo mingi okuva kati. Minisita avunaanyizibwa ku byamasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Ruth Nankabirwa Ssentamu asuubizza nti mangu ddala minisitule eno yakusasula abakozi ssaako bayinginiya ababadde bakolera mu kitongole ekya Rural Electrification Agency ekibunyisa amasannyalaze mu byalo ekyagattiddwa mu minisitule eno. Minisita Ruth Nankabirwa Ssentamu okwogera bino asinzidde ku bibira ery'amasannyalaze eryayisimba Hydropower Project mu ggombola y'e Busana mu disitulikiti y'e Kayunga n'agamba nti enteekateeka zonna ziwedde okusasula abakozi. Norecho abakozi abarea ababadde tebannafuna sente zaabwe ku lwokutaano lwa wiiki eno nsuubira nti sente zijja kubanga zituuse ku akawunti ya ministry basobole okusasulibwa omusaala gwabwe ogw'emyezi ebiri gwe babadde tebafuna ne ba contractors abatukolera emirimu ababadde tebannaba kusasulwa kubanga tewabadde board nabo bagenda kusasulwa. Nsaba bagumiikirize abakozi baabwe bagumiikirizeeyo buno obunaku obusigaddeyo obutono kubanga tugenda kubasasula. Ruth Nankabirwa yannyonnyodde nti kampuni zonna ezirina obuvunaanyizibwa obw'okuddukanya amabibira ag'amasannyalaze buli emu egenda kwetengerera yokka so si kugattibwa ku ndala ekintu ekibadde kiraliikirizza abamu ku bayinginiya ku mabibiro gano. Munnannuupu Charles Tebandeke omubaka akiikirira abantu b'ebbaale mu setteesezo asanyukidde ekya minisita Nankabirwa okukyalako mu disitulikiti y'e Kayunga wabula n'amutegeeza nti abantu 6 ku buli 10 be bokka abalina amasannyalaze mu kitundu ekyo n'asaba n'abalala nabo bagawebwe. Tulina ebyalo 10, 7, 9 naye ebyalo 9 byonna tebirina masannyalaze. Kakati bwoba watunuulidde okwekenneenya subira ebitundu nga 6 ku 10 byonna tebinafuna masannyalaze, kitegeeza ebitundu 4 ku 10 byokka bye birinako amasannyalaze. Ate ekyo kinyiriza ddala abantu baffe kubanga amasannyalaze gasundirwa wano waffe, abantu ne bakomanga obukomi okulaba waya nga n'abamu beekolamu dda emirimu ne basasula ne batuukiriza emisoso gyonna egyetaagisa ku bitundu nga Kitatya, ebitundu nga Namatogonye, ebitundu nga Nakatuli n'ebitundu ebirala byonna mu bbaale tebinafuna masannyalaze mu ngeri ya buvunaanyizibwa.
nabe agudde mu bayisiraamu mu district ye Kalungu bayimaamu ab'emizikiti mutwale eri Kalungu West bwe batabukidde district kadho wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badi Luwasa Jakiruta nga bamulanga okugoba omukulu w'ettwale lino Sheikh Numan Katunda nti nga ate talina buyinza okugoba mukulu wa ttwale ye buvuddeko abamu ku baamatwale agakola district ey'obuyisiraamu eno baawumuzibwa nga yali omukulu w'ettwale eri Kalungu West Sheikh Numan Katunda ekifo kye kyateekebwamu Sheikh Muhammad Katere ga ekiwakanyiziddwa abayimaamu mu ttwale lino bayimaamu bano mu lukiiko olukulembera ettwale basinzidde mu lukiiko olw'enjawulo ku kitebe ky'ettwale entale nga bakulembeddwa mu Sheikh Juma Mayambala owaddaawa ne bawakanya ekyakoleddwa era ne bagamba nti bo omuntu gwe bamanyinga district kadhi waabwe ye Sheikh Buruhani bagunduuse wabula district kadhi Sheikh Badi Luwasa Jakiruta mu kuwogerako n'ekyaba safama ategeezezza nti okuyimiriza abakulu bano baasooka kwebulankanya nga tebatuula mu nkiiko okumala ebbanga lya myezi ena wabula n'agamba nti Sheikh Numan Katunda bw'abanga yeekubye mu kifuba n'akkiriza okutambula n'obukulembeze obujja obwateekeddwawo omukisa gukyaliwo okusigaza ekifo kye. Mu mawulire ag'ebyemizannyo pulezidenti w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde mu Uganda ekya Uganda Boxing Federation Moses Mwangi atongozza amattunkiro abiri agazannyirwamu omuzannyo gw'ebikonde ng'amasindano gano gateereddwawo aba top promotions abalafubana okusitula ebitone by'abazannyi b'ebikonde mu Uganda. Amattunkiro gano abiri ziyite rings gateereddwawo kuliko eryo eryabakyakayiga eryalangi eya bbululu n'emyufu saako esindaniro eryabazannyi ebikonde ebyensimbi eriri mu langi eya kyenvu n'enzirugavu. Moses Mwangi agambye nti esindaniro eribaddewo erya National Council of Sports libadde likoze emyaka 40 nga terikyali ku mutindo era Uganda Boxing Federation egenda kukolagana ne Top Boy Promotions okubazikanga kusindaniro awatali kuteeka mu sente nyingi nga bwe gubadde. Moses Gololanga naye yeetabye ku mukolo guno asabye mutabani w'omukulembeze wa Uganda Muhoozi Kainerugaba atuukirize obweyamu bwe yakola mu 2019 okubawa essindaniro kyokka n'asaba ne gavumenti okusiima nga bannabyamizannyo abayitimusizza ebyemizannyo ebya Uganda ebasiime nga bakyali balamu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Saba minister wa Haiti Ariero Henry emberenge mugagidde n'obudde bumukeredde aganiddwa okufuluma ensi eyo asooka anoonyerezebweko ku by'okuba n'akakwate ku by'okutemula eyali omukulembeze wa Haiti President Jovenel Moise. Obulumbaganyi bwakolebwa ku maka g'obwa pulezidenti ya Haiti nga 7 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno ku nkingiza ekibuga ekikulu Port-au-Prince abakwata mmundu ne basasira amasasi ku maka gano agattirawo President Jovenel Moise ne mukyala we n'asigala ng'aliko kikuba mukono. Kakano saba wabi wa government Bedford Claudi ayagala okugula omusango kusaba minister Henry ng'ayagala nnyonnyola enkolagana gy'alina n'omuteeberezebwa omukulu mu ttemu lino Joseph Felix Badio nga bino saba minister Henry olubitegedde n'agezaako okwanguyiriza agobe saba wabi wa government kyokka Bedford Claudi n'akamutema nti atawaanidde bwereere kubanga obuyinza obumugoba tabulina. Agavuda mukunoonyereza wano ku kyapa safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Amerika y'ensi esinga endala zonna okukola amasannyalaze okuva mu bbugumu n'omukka ng'ebijja mu megawati z'amasannyalaze 1367 n'omusobyo. Indonesia yaakubiri ne megawati z'amasannyalaze 2010 n'omusobyo. Philippines yaakusatu Butuluki yaakuna New Zealand yaakutaano mu kunoonyereza kuno okujjiddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku mukutu kya Bassa.